nabadde mpulira interview ya Kayima nga it is all of bogus because yabadde besent alika ku kintu kimu mbwe simanyi it is not all about sex it is about totunyonyole ebyo bya kisiru idiot bakozesa abasajja bannaabwe mu kabina batya lwaki mwanga yalige why because dominance and power oba king abakazi nga ye bakakubuligwa yagala kati bana abazze emisango anoonya kyakkola nga takiraba naagala kankufumite mu kabina andi bakufumita mu kabina ng'owalukaawo wonna obusa kati akasajja kaga shit look what you have done on my floor clean ya shit nga akiriininga obukyafu bwe nga atwalayo tewali kirala kivaayo kuba mu bakazi sexi organisimu yajja kumala kati oli wakufokota mu kabina biya ayina okuyiika era wakufokota emirundi 15 otugamba otya nti maso teziruze ninze kati wegamba owunya binga atookaayana this is not rocket science just you are pretending naye rocket science tewali okiwulira bwokwata bwosoko bwofumita engalo mu lyenvu ofunaki mwe kwata elyenvu olifokotefokote mu engalo olabe kinajjira ku ngalo byenvu yenvu this is where we have gone tulina okukkiriza bwekiti bwe kiri nothing else bwofokota mu lyenvu n'okwata mu bwoti era kinajjira ku mukono gwo imagining nti omuntu wakufokota mu kabina bwekiti ekiri akabina bakakolanga kafulumya b si kintu kirala emmere bwemala okwekola mu mubiri neyawuza yawuzaamu wabaawo emmere efuuse west akabina kyekakola fulumya west kati wofokotafokota mu sewage what do you expect yes iculi alone teyinza bba womera eno naye sijjawo okukolera ekuwomera aa eddembe lyonga woliwulya eddembe lya iculi nga ntegedde ekintu wekikola that's it tewali kintu kirala kivaayo mu kabina nga bakafokota it is only shit kati twagala abantu musalewo abawagira okufokotafokota mu kabina kubaffe tumanyi gy'otwala shit kati waki ofokotafokota oyiwa ku masuuka gange shit I can't masuuka njagalanga gatukula kati nkufokote mu kabina ate nga tuli mu buliri kati tunakeera mulimu ki I can't be on that side nina okukyuzinga perfectly decide kati mwegendereza abawala mu UK Europe akuyitira muganda wo nti amuyamba genda bweru n'omuwaana nnyo era n'atuuka mu maaso gammwe ng'alabika ng'owekisa naye nga in reality ayagala likuluutingayo bantu banafiringa more of the same nga ye nkubuulidde tunuulira omuntu ayita omuntu abo bakayima type omanya bumanya nti oyo omuntu bamukozesezza mu kabina ebbanga ddene kati abanga abantu abalwala siriimu edda mu 90 abantu bwe baafunanga siriimu baafuukanga heartless nga bo balowooza nti woogenda osiiga wekikuyamba abaatwala eddagala bawangadde ebbanga ddene because bulwadde bwamugiranga n'afaayo ku kuwejjanjaba wabula omusiru ye yalowoozanga nti engeri siriimu gyankutte omusiiga abalala kye nnina okukola kwe kubanga nsiiga n'abalala kati abo abantu be si bonna naye abantu abamu be mulabanga abaana babe bakaladi wakalati yamuzaala mulala iki ebiseera abazungu ebiseera nze mbadde n'abazungu ne bagirlfriend n'abaganda babe manyi they use bakiyita mu luswidi up oniere era wemba mu kirabu omuwala omusobola omugamba yes agamba yovile up oniere degore degore nte lepasa mena lepasa rinte mulusiji we batoti kinkolero bate kinkolero naye ng'omunnyonnyola ati oliwa uponiere kati abawala abasinga abaafuna epapula edda mu bantu abo omukozesa mu kabina kintu kiri nnomu kati ali kuluutinga in disguise of help bali kuluutingira mbu nkuyambye okujja eyukke era n'omupulayizinga nnyo n'atandika n'obba wa advise tuyina taking a stand omwana wo gozadde era kitukwanya abakazi sex is it only can be sex kati kiki ekirala kati kkiriza nti ndigge banfokota mu kabina ntambula ne pampa bwentula nawe olina okumbaako ebbalibbaliko kuba that seed you cannot use your fingers to scratch your anus and smell on them and all that no it's the same it cannot Anus was made for another job. Kati abana ba morwa poverty, excitement. Chebaba koze, atete mchima inti anosexa
ajude endwadde ane omuntu bamumenya bone nga mwana muto n'omutunula at 45 years kayima ajja kubanga muvundu n'abazungu bamulimba era abazungu tubakolako nga yavunda emabega abantu bonna bakola muhomba kimanyi abakola mbakadde bakimanyi baba bavunda emabega era babeeramu wadde bayina eddagala still at 40 batuuka n'avunda emabega buli muntu akola muhomu ebulaaya akimanyi era wano tuba abantu bakaddiwa ebbanga lyonna bajjajja baffe nga tetubasibanga ku pampa lwaki olowooza bo bali bambala pampa kubanga maso ziba ziyuza abazungu bakozesa maso n'emabega bakiyita uponier up and down ate ekyo n'abawala bakikola Chovola abantu buli bagge babera nyu close buli wola baba abantu bagge babera close na abawala ngomanya noyo muwala bakimukola chovola bojasanga nga ina love nyingi nyo kayima kubana ye abazungu babadde bamukola waguru na wansi njagala kuyigiza kibaita up and down kati mwe gate munabere expose elimba zungu bagenda free ntio sobola nokuwaso omusota solo wasenkoko yo ekisolo embwa This is the mindset. Jibaitambu open mind. Kakati abawala bona bebisere bisinga byonna nga basaidinga ne bachi naba abalenzi abefula bachi. Manya nti noyo muwala bakimukola mu Luswidi bakiyita uponiere. Uponiere waguru ne wansi omuwala baba mukola mu kabina ne wansi bakiyita uponiere. N'abasajja abafumbo webali wano ba artisti. Ba artisti ba mwe nga wa uponiere nga yeye nyini aina omukazi na yatenga na ye aina jali omukazi n'obalaba nga buli sawa batambula baddeno na yenga na ye aina jali omukazi kubanga when you want to get so much in a space of a small time bagenda chikola Yes, boba chimanyi, when you are up to something, arasamba akapira, zendalinge nda kuwa ku national cranes. Na hebi ntuwe nalaba ku training ezisemba, zendalinge nda kuwa mu national cranes. Neba kabagamba. Na ya action hizo nazo nazi kula gantisa wayo no musajja kwata. Muna haba musajja akuli maso ino, umutiku mwe ubila maso, gomu wangu muzivu wa kwesekezako, nukamba ye.